This is the final channel B in the no. Ebya kabaka bicha agenda maso. Waluwa mulangira avudeo na yugira kumbera. Obwa kabaka mweburi. Oba orujo ulangira mweruri. Onono ye mulangira walugembe Edward. Onono nga azari wa muganda wa saba sajja kabaka. Ye njini vene. Katika mkue. Ebindu byaba langira. Ye nzo mkopi sibi ogira mu. Njogira wali ona ona wabagama anti abaganda. Awo njogerera naye kasabita andika mulangira mumbeja awo nga sirika manya we nkoma neka mubawe mwinamwe mumbendo woza yamwe kidala ekiba kikolebwa oba ku bakabwe. It is the final channel being the no. I'm out. Mulangira Edward Frederick Walugembe ngani mwana wa mulangira George Michael Ndaula muganda Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ni muzukulu wa Ssekabaka Muteesa II era ni muzukulu wa Ssekabaka bonna aba Buganda. Olwaleero njagala nkole akatambi kano okubannyonnyola embeera nga bw'eri mu nsi yaffe Buganda ensonga ya Ssaabasajja Kabaka. Tusirikidde ebbanga nga bw'oli olulangira naye nga tuli mu kulumwa, tuli mu kunyolwa, tuli mu kubonaabona naye tukuze batulaga nti tulina okusirika embeera ne bwefaanana etya nga bayita mu waliwo obuwaayiro bwe batera okukozesa nti eby'omu nnyumba tebitottolwa ebintu ng'ebyo. Naye kye ndabye obugumiikiriza bwe tukozesezza butufiiriza ebintu bingi. Kusoka kwa byonna njagala okusaasira Abannayuganda mwenna olw'obutambi obubadde butambula obwa Ssaabasajja Kabaka. Ekituufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka tali bulungi. Tubadde tukimanyi naye nga tulina essuubi nti ajja kutereera. Weewaawo ng'abamu ku mmwe mulowooza nti bwe gulungi ogumusookedde ogende Nairobi abadde agende Nairobi naye kaakati bwe bituuse Nairobi takyasobola kukola. Vidiyo eno oba obubaka buno okusookera ddala njagala bugende wa mukulu waffe omulangira Crispin Junju kubaffe ekiweewa waffe ab'ennyumba yaffe nti ye amanyi bulungi ebibadde bitawaanya mugema waffe era abitegeera bulungi. Naye bino ebiriwo bijja bipya. N'olwekyo nkubira omulanga abalangira n'abambejja basaava ne bannaava yonna gye muli eno ensonga ya mugema etukwatako. Eno essaawa okutaasa Nnamulondo. Fena tukimanyi bulungi nti tusirise ebbanga erimala. Njagala okubira omulanga bannaalinnya ba Buganda okusookera ddala nnaalinnya omukulu wa Buganda nnaalinnya Sarah Kagere kubanga abadde tebakimanyi nnaalinnya Sarah Kagere ye nnaalinnya omukulu wa Buganda kuba ye nnaalinnya wa Kabaka Kintu ate Kabaka Kintu ffenna matukola ki matusibuka. Njagala okubira omulanga nnaalinnya Beatrice Nanika ono ye nnaalinnya we Kasubi ffenna gye tuva mu masiro agatannaggwa myaka 10 kati olw'embeera z'ebyobufuzi eziriwo. Era nnaalinnya Namiko oyo abeera jjajja wa Kabaka kuba ye nnaalinnya we Kasubi wali ffenna we tuva. Njagala okubira omulanga Lubuga nnaalinnya Agnes Nabaloga senga waffe ye Lubuga wa Kabaka Mutebi kye mmanyi naye embeera eri ku Ssaabasajja agiraba. Njagala okubira omulanga nnaalinnya w'ekibulala nnaalinnya Dina Kigga ono naye mwannyina wa Ssaabasajja Kabaka.
Njaga luku vilo mulanga mtoo wange mwala wa sawa sa Kabaka nalinya Victoria Nkinzi. Nibaganda wanga abalala Mumbeja Joan Nasolo, Mumbeja Katrina Sangali Ambogo, sema kukilo Charlie Muto, binotasola kubitegira. Tuli mkunyorua ndisawa sajja tata wa fetali mburuonji. Tusise niite wali chukolibwa banali nya tusaba muveyo mwogere mwogere amalobozi ga mugawulirwe saba sajja Kabaka atwalibwe mu America ajanjabwe kubanga Nairobi tujigeza zako iganye saba sajja Kabaka atwalibwe mu America ajanjabwe njagala okubira omulanga Omulangira jajjaffe Kasim Nakibinge Mbuga ono ng'ali mu luserwa jajjaffe Nuhu Mbogo ye mulangira omukulu mu Buganda wa Omulangira Kasim Nakibinge kubanga ennyumba zaffe ziri bbiri ennyumba eyaffe ya Muteesa oluberyeberye n'ennyumba eya Omulangira Nuhu Mbogo ze nnyumba bbiri ennyumba eyaffe ya Muteesa oluberyeberye yevaamu Ssaabasajja Kabaka wa Buganda atudde ku Namulondo Ennyumba ya Nuhu Mbogo, Omulangira Nuhu Mbogo, kakati aliwo mu ntebe eyo, ye Mulangira Kasim Nakibinge, era ye Mulangira omukulu mu Buganda. Jajjaffe, nga obadde ovaayo ku mbeera ezimu, n'olaba nga ebintu tebigenda bulungi n'oyogera. Kino kisusse, Ssaabasajja Kabaka tali bulungi. Jajjaffe tetwagala tufune obuzibu tutandike gusinze aye Ssaabasajja, twakuumye bubi. Tusobola okutaasa embeera eno nga kikyasoboka. Ssaabasajja Kabaka najjanjabwa mu America kubanga Nairobi yakoze ki agaanye. Njagala okubira omulanga bataata baffe abakulu b'ennyumba za Ssekabaka Daudi Chwa mwenna okuva eddala ku mulangira omukulu taata waffe omulangira Daudi Namugala. Taata waffe Mukuma Tata wafu wa mweyana. Batata wafu mwena, Omulangira Daudi Golova. Muna anyumeza achensi, ntisaba sajia yafa muliruda wa. Kwa mweba kade wafu. Na ye mwule meduo kuvayo, okuwa nilile dobozi, okulaba nga saba sajia janjawa. Talibu lunchi, fena tuchimanyi. Mujja kusirika musirikenga mulooza nti ebintu bijja kuterera ebintu bikyasobola kuterera. Omulabe ali muffe eyeetolodde Ssaabasajja tali wala ali awo wennyini w'abeera awo. Kakati mwe aba famire bwe muba temuvuddeeyo bakadde baffe tuli mu buzibu bw'amaanyi. Njagala okubira omulanga Ssaabalangira. Ssaabalangira wa Buganda. Omulangira Godfrey Musanje. N'olukiiko olwo olw'okoordinating oba olw'okubiriza olw'abajjajjaffe abakulu b'emituba mutudde Ssaabasajja mulwadde tali bulungi naye mulemeddwa ofulumya eddoboozi nga mulaga okugamba nga mwennyamira olw'embeera eriwo asobole okujjanjabwa bajjajjaffe abazzukulu bammwe ffe mugenda kutunyumiza ki nga Ssaabasajja azaami mutandika okutugamba w'oli gwawendi gwasimaya gusinze Ssaabasajja twakuumye bubi tubasaba bajjajjaffe mukole omulimu gwammwe tusaba bule nammwe mugate eddoboozi ku maloboozi gonna agayitingana Ssaabasajja atwalibwe mu America ajanjabwe bajjajjaffe abataka abakulu b'obusolya jajja Kayiira ow'Embogo bazzukulu b'ogenda kubanyumiza ki nga Ssaabasajja azaami onoobagamba otya nti twakuumye bubi jajjaffe Gabunga ow'Emmamba jajjaffe Namwama ow'Ekkobe jajjaffe Katongole ow'Ente Jajjaffe Mukalo ow'Enjovu. Bazzukulu ba Ggunju
jajja fe mugema wenchima ategwene songe kwata ko buterere abenchima gwenda banyonyola chinga saba sanja kabaka avudde munsi lwabulaga javu lwabaganda tusaba namwe bajajja fa bakutaka bakulu obusolya muveyo temutula bajajja mwe mukutte bifundi kwa balinga bazira era balwanirira obwakabaka bwabwe mwe muli mu mayumba bajajja fe with due respect njogera bino kuba nina okulumwa kwa amaani mutudde mwetuddeko okutuusa emulinze ffe abaana b'engoma ne tuveeyo tutandika okukola ki okukubiriza gino emirimu gyammwe bajajja ffe mwe abalina okukuuma Nnamulondo mwe abalina okutukuuma ffe abaana b'engoma mmwe bajajja ffe abataka bakulu ab'obusolya naye mutudde mubiraba bitambula abaami b'amasaza abaami ba kabaka ab'amasaza Buganda erina amasaza 18 Lumama abantu ba Kabula ogenda banyonyola ki nga Mugema aseredde lwabulaga javu Mutesa ab'emawogolo ogenda kubagamba ki nti nasirika nnyo Pookino ow'e Buddu Ssaabasajja e Buddu gy'asinze okukola emikolo e Buddu Ssaabasajja gy'asinze okukola emikolo naye naawe osirise Pookino osirise nga kabaka tali mulungi abaganda bayita mmere basirise kati naye bajja balyamu amaaso Pookino osirise Kaggo ow'Ekyaddondo naawe osirise ab'amasaza mwenna musirise siraba yanyega mulinze kugamba gusinze Ssaabasajja twakuume bubi mugenda wali ne mweyala ne mugamba w'oligwa wendi gwayi Ssaabasajja naye mukama wammwe ali bubi mukimanyi musirise nkoola abaganda mwenna mu masaza 18 ag'obwakabaka mubuuze abaami ba kabaka abo mubabuuze nti Ssaabasajja aliwa era lwaki mulwadde mubalemereko mubagambe basitule amaloboozi gaabwe okulaba nga Ssaabasajja atwalibwa mu Amerika ajjanjabwe bannange enough is enough tusirise ekimala njagala okubira omulanga bannabyabufuzi naddala mmwe aba wano mu Buganda nga tonnaba kugenda mu byabufuzi oba mu bibiina osooka kuba Muganda ensonga ya Ssaabasajja Kabaka ebakwatako butereevu n'olwekyo nammwe mbasaba mugatte eddoboozi lyammwe ku lyange Ssaabasajja Kabaka atwalibwe mu Amerika ajjanjabwe takyasobola kujjanjaba mu Uganda wano oba Nairobi eremye waliwo ekintu ekimulya mu kye mutannaba kutegeera bakadde bange bakimanyi basenga baffe bataata baffe bamanyi naye basirise they cannot come out abaganda mbeegayiridde bwe mba mwagala kabaka wammwe nga mulamu muveeyo muyimusa amaloboozi mukole videos temukola audios mukole video mulage obutali bumativu ku nsonga ya Ssaabasajja wafaanana nalabye birthday ey'emyaka 6 Ssaabasajja Kabaka ng'ajaguza birthday kyokka yakafiirwa omwana temulaba nti waliwo ekitali kituufu nti waliwo abatomeza empologoma yakafiirwa omwana ku Sunday omulangira Arnold Simba abadde mulangira mukulu mu Buganda wano omulangira Arnold Simba n'entebe y'obwakabaka abadde agirya he was eligible omulangira mukulu naye n'afa ku Sunday ku lwokubiri ne mukola birthday nga mujaguza ati
Nimusala keke, nimutomeza saba sajja nimusala keke. Kuwa bikunjuke bila byandigenze bale, twali kya kusanyuka awonga omwana we yakafa yakazika mutabani we ngate mumuteka mumbere ya kusala keke. Mulwadde mwamulabye obulwadde bwe yabaddemu nga mujaguza ati saba sajja nga afaanana bwatyo. Abaganda muzukuke. Abaganda muzukuke. Muzukuka Abaganda. Nalinya Dorothy Nassolo. Yegwese nga wafu omukulu. Yegwese nga wafu omukulu nalinya Dorothy Nassolo. Okiriza manyoko. Afe ngolaba. Senga. Okiriza manyoko afe ngolaba. Tosobola kugogera ndoboozi lyo. Kubedo wazio liulikika. Kwe Nassolo wa Buganda. Mwena Baganda baka baka musilise. Bano Baganda baka baka. Bemanyi. Abasilise. Nalinya Dorothy Nassolo mwanyina waka baka. Nalinya Ansara Kagere mwanyina waka baka. Nalinya Adina Chinja mwanyina waka baka. Omulangira Dawudi Golo wa Buganda waka baka. Omulangira Michael ndawula data wange muzibe talina kyamanyi kyasobola kukola n'olutalo lwa Museveni luno mwe yazibira amaaso gyali atudde naye talina kyasobola kukola kuba ye muzibe. Omulangira Herbert Kateregga naye taata waffe gyali mwina Baganda ba Kabaka mutunula omumbejja Diana Teyeggala senga waffe anko waffe omulangira Dawudi Kintu Wasajja ate gwe yandibadde akulembera bano bonna kuba gwe oli ku lusegere lwa Ssaabasajja ne taata naawe bakubuzaabuzizza n'obeera comfortable ng'olowooza Mugema asobola okutereera ng'agenda bugenzi Nairobi. Abaganda nanyini mufu yakwata ewawuja eno ensonga ekwata ku mmwe we mutaveeyo kuyimusa maloboozi Kabaka amwe bamutwale ajjanjabe mu America mujja kwenenyanga mwekka. Kakati bazzukulu ba Ssekabaka Dawudi Chwa abavubuka. Abavubuka mwe mulinga mu 2007 abava mu Ssekabaka Dawudi Chwa. Mbega iridde temusirika. We are the future of our monarchy. Musituke. Mwogere. Kuba buli omutawogera Ssaabasajja agenda kufa. Lwa bulaga jjavu. Nina obulumi ku mutima. Ensonga lwaki bino yonna mbyogera. Obulumi bwe nina ku mutima bungi. Abaganda muzukuke. Basava navakana ne Saava Karim. Munaakoza ki nga kojja wammwe afudde. Kiki kye munaakoza. Mbasaba buli awulidde vidiyo eno n'emukwatako. Buli ayagala Ssaabasajja Kabaka. Kola vidiyo okube omulanga. Oba ogatta eddoboozi lyo ku lyange. Ssaabasajja Kabaka agenda ajjanjabe mu America. Waliyo abasobola okumulabirira eri watunayo families. Waliyo n'asobola omujjanjaba. Asembayo. Ssebo ow'ekitiibwa. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President wa Uganda. Nza kusaba nange ni muzukuru wa First President of Uganda, Ssekabaka Edward Muteesa II. Ssebo ensonga ebanga ya First President of Uganda family. Nawe President wa Uganda aliwo ekukwatako. Ekisooka kya byonna, Ssaabasajja Kabaka waafa oba n'azaama. Omuntu asooka okubeera questioned is the government. Kubanga mmwe abavunaanyizibwa okukuuma Nnamulondo. Y'ensonga lwaki Ssaabasajja yeetooloddwa amagye ga UPDF. Abambu wamwe abateeka ebbali. Ssaabasajja yeetooloddwa amagye ga UPDF. Kitegeeza omukuumi asooka wa Ssaabasajja wa government. Oweekitiibwa President. Abaganda gye bali abakyakwagala. Mmwe bali. Naye n'abo abakyakwagala kasita onoolagajjala Ssaabasajja Kabaka n'afa mu bintu bino ebitategeerekeka nga tolina ky'okozeewo kuyamba
bajja kukyawa nnyo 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 n'okusinga bano abatakwagala bali abakwagala ate bajja kukyawa nnyo w'olaga ajjalira Ssaabasajja Kabaka n'afa ng'olina obusobozi bwonna okulaba ng'ajjanjaba. Oweekitiibwa Pulezidenti, nkusaba obalabe ka video kano kubanga eno ensonga nkulu. Ssaabasajja Kabaka muntu mukulu nnyo, si mu Uganda mwokka wabula ne mu Afrika. Ne mu Afrika is very respected everywhere in the world. Eno ensonga nammwe aba gavumenti bakwatako butereevu. Nkoze video eno nga njagala egezeeko okutuuka ku bantu abalumirirwa. Waliwo abagenda okujja okubabuzaabuza nga video ewedde nti tugenda kukola bwetutiine bwetusiine bwetu, temubawuliriza babalimba. Waliyo abantu mbamanyi bo ba expert mu kudyekadyeka ebintu, temubawuliriza. Era Abaganda bwe mulaba nga tewali kikyuka, mbasaba mwenna muve mu masagaza gammwe mutambule mpaka Banda, muvaawo nga Ssaabasajja atwaliddwa Ntebe. Ku kisaawe kyonyo ni kumutwala mu America. Nkiddamu, bwe biba biremeddwa nga buli kimu kigaane, muve mu mayumba gammwe temwebaka. Kuba we kitwala Ssaabasajja, tewali wano mulala gwe kitajja kutwala. Mwebale kumpuliriza, odi ebadde mpanvu, naye ng'ensonga yange njibabulidde. Amannya gange nze Omulangira Edward Frederick Walugembe, kitanga nzaalayo Mulangira George Michael Ndawula muganda wa Ssaabasajja Kabaka. Nolwekyo ensonga eno enkwatako butereevu. Ayi Mukama Katonda, kuuma Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Bye bye byange.